Abatuuze bano olwakitegedde nti KCCA eyagala kukola kitundu ku luguudo luno olwa Kisaasi Kikaya Zone okutuuka kwabo abawaayo ettaka lyabwe we lugenda okuyita, kyokka ng'ekitundu kya mita 8 wali essinzizo lya Bahai kyo si kyakukolebwa. Kino kibawaliriza okwekunga nga bakulembeddwamu omubaka w'ekitundu kyabwe Latifu Sebagala okweyiwa ku nguudo balaga obutali bumativu bwabwe. Baganyi okukola oluguudo bagamba tebakolawo tebayisa obo bagala maalamu. Poliisi ebaddewo naye nga terina kyebanyega okujjako okubatunuulira obutunuulizi nga batambula mu nguudo nga bwe bayimba obuyimba obutenda omulugube aba Bahai gwe boolesezza. Batambudde n'ebipande byabwe era oluvannyuma ne babaako ne byeboogera eri bannaabwe. Batajjayo musango mu kkooti na KCCA na enago project okutandika okukola akatundu kano tugenda kujjayo na bidi na shi. Poliisi okusobola okubakakanya ng'etidde nti embeera eyinza okutabuka ebannyonnyodde nti eyogeddeko n'abakulira Bahai era ne baginnyonnyola bwe bati. Agambye ffe tetunda buzibu, baluwa eno gye twawandiika yeetaaga okukola era ffe tubadde obuyinza mu measurements twateeka mu baluwa bagende mu maaso. Ebiseera bya kontulakita biggwayo nga era bwe binaggwayo ojja kubanga bakyusa bukyusa bagereki bagenda, olwekyo nga ffe twagala oluguudo lwaffe lukolebwe. Oluvannyuma eyabakulembeddemu Latifu Sebagala abategeezezza nga bawadde Bahai ssabbiiti bbiri zokka bakyuse mu ndowooza yaabwe ku ky'oluguudo luno. Twakkaanya abatuuze bonna bawadde ettaka lyabwe n'ebikomera bimenyeddwa tulina omwasasuddwa, tulabula KCCA bwena egamba nti egenda okusasula ku Bahai yokka mu nteekateeka efaana bwetu, abatuuze bonna tujja bakunga baddemu bagabi nabo bagenda kusasula. Oluguudo luno lukaayanirwa lwe lugata oluguudo lwa Kisasi Kikaya ku luguudo lw'ekyebando era ng'ekitundu kino Bahai kyegaanira kiweereza ddala mita 8. Diini Lubowa Sava, NTV, Kusawemu.